Jawente kawasi tunuliro una kunorwa fwendi. Mubuze kibuzo Allah kasiti de. Dala dala inaweta avutiku sendi. Dala dala Allah kulaba inaweta avutiku sendi. Erazi musaba mugaba mkama wange to inaweta avutiku sendi. Azina chari wano champa de tunusi. Kusaba Allah zimpe. Allah toina witafu kwa wachala. Allah toina witafu kwa wasajja. Allah toina. Tumusabe. Wakutumali la fitna. Nchidamu. Tumusabe. Wakutumali la. Wakutumali la fitna. Murudi ubogwa. Tasuma nabi wa Allah iti wa Yunusu. Alayhi salatu wa salam. Tugenda ku Zakariya alayhi salatu wassalam biyullahi Yunusu yaka nsanvu mukaaga Allah kuyamuyitira newakubadde abamanyi abamu babuleeta nga balaga nti emyaka gye mitufu gye bajogera kimu neegya myaka gya nabbi Eriyasa ne Eriyasuru abamu bagireeta nti gyali bwe giti tugirese Nabagati Allah ya msindi kambitundu, uluvanyumba luachiyo, nagena mchitundu ichila. Allah chagatu wa awsalinahu ila miati alfin au yazidunu. Na msindi kambotibindi ya chabatu, habari wakulu wa urukumi, wakulu we mituwaru ne mituwaru, nukwe ugera yu. Agena wakule kodaka. Allah katufa amanu, kunaru nane bakiriza, Allah wajitiwa wa mata'anahum ilahi Allah nama wubula mubulunji kukunia neje unie eno bali mubula mubulunji chaganti wa mata'anahum ilahi neje unie eno machari mubula mubwe ya gaza nonga bali wasimu kabuli wanafi Allah mtumusababu ikasiri ti Allah tukusaba mubiogo otuwa otuwubula mubulunji Allah tukisaba otuwa bulamu nga bulungi bwamala okubutuwa Allah tukwegayirira mukabuli zaffe ozitufulire emirembe ndowooza ekyo kikola nga sinagenda ku nabbi wa Allah Zakariya baganda bange saba nyumya akantu kano abantu bali mu nsi nga bwe mbagambye Ngedalasa zino zemulaba zetukola zetunyumyamu obunyumya ne tusomesa ali ngolija abalinze oyinza okuba ngoli ku kizibu kyokola ki otigenya wano twasoma ku kibayita Oluganda twasoma ku kibayita Oluganda waliwo mukyala akubidde simu zibadde sawa satu ezokumacha nanga seka nsaba kugenda nawe nga ne yakaba maziga mugamba nti insha Allah nindako baada dhuhuri tujja kugenda kati bwazemo okunkubira nze mbyera bila ngeze okulira ngali ku musomo gwange gwe twasoma wano ogwaki ogwinganda nga gwaliko gwali mukusoma gwali mukuliriza kitegeeza nga labika gujje ku YouTube yono zero nga kwali ali mukugulaba naye ngambye ebigambo bino nanga seka nze ndi muwala mu baganda bange abalenzi omusanvu ndimu omuwala ogu mama we yanzala Allah na agenda angerera ntembera zange ne zaukana ne zabaganda bange bonna baganda bange ne batwala empisa za taata ku kitundu kwetuwangalira teri ya gala baganda bange kabere kitange one taata wafe yasoma nnyo ate mukisome nnyo Allah namuwa obwavu mumpulirize namuwa Ye, yantata wange mwavu.
Mama wange kitange bwe yayitirize nnyo kumuvuma. Allah sasira omukyala bawe gwayisaamu amaaso n'ataddamu mu bikkulira kamwa. Waliwo ebitonde ebyo nga mukyala nga ne bw'omuboggolera tasobola kubikkula kamwa ke gy'oli. Nga ne bw'omulangira to the maximum asobola okukaaba amaziga ago mu bikunta bye, mu ssuuka ze, mu piro mwali, n'atula ne mu baana n'abalaga nti wali kiriwo. Allah abakyala abafaanana bwe batyo tusaba abawejjana. Ensi enagibawanguze ne ku nkomerero abawanguze be batini. Bw'oluboggola mbwe batinga naye akola ki? Naye aboggola. Bw'omutiisatiisa nga ye ate bo mwanange nabagambayo ekigambo bo tebatiisa balina action. Ffe tutiisatiisa. Ekyabawangaliddeko abasajja abali mu bufumbo bakikola ki? Bakimanyi. Omukyala tatiisatiisa, okutiisatiisa kwe kubakulumya. Nkukoze katini. Ate nno gakyali mabaga. Gwe genda mu maaso ng'onsinikirako ebimwa n'ebinnyo by'embwa. Ojja kundaba taata Yasini. Ate aba akyogedde ng'akuvuma ng'eno bw'akugamba ekiddako. Kati bw'obaamu amagezi ogoma okumawo. Ne mbaamu ebitonde ebikyala nga kye kifuga eka. Nga yafuga. Nga sono kukubira. Abdallah oliwa. Mbadde ndi wane n'ojjaamu ndi mu takisi. Aha. Tugenda kulya ki? Ndi mu bize ndaba sima kigenda nabaka abaana bali bwe baŋŋamba nti beekubye. Lwaki todduka n'otaasa abaana? Nja kuyingira ku musanvu. Nova mu taxi n'olinnya n'ogenda n'otereza amaka. N'akusanga nga gali gati sina kini nga ne marriage z'eki eyidde. N'akwebaza okuba omusajja omukozi ategeera emirimu egyeka n'obugoovu okumuliriza kubanga alina kye bayita ennusu. Abo nabo ebitonde gy'ebiri. Ne mbaamu ebitonde Allah bye yawa nga ne bw'aba alina ssente akamwa ka akamanya ti kano ka mwami. Tasobola kabikkula. Omuwala agamba nti Allah mwebaza. Sirinaako lunaku lwe nalaba maama wange ng'abikkudde akamwa ng'akabikkulira kitange. So taata yamuwemula ebigambo seeka bye sisobola kuyisa mu kamwa ng'abiwemula maama wakati w'ekkubo. Ng'abiwemula maama wakati n'awemula maama wakati mu bantu. N'amukubira wantu kati mu bantu. Omukyala n'avaawo mu maziga n'agenda ne yeebaka n'akomawo n'amuwa emmere. Naye bakyali yaabo. Pozi nga kimya ne kimutayinza wasakati. Ani ayinza ofuna omukyala afaanana bw'atyo? Kimusaba Allah kuwa omukyala bw'atyo. Kuba ekituufu gwe toli wakati naye bwe walituusa. Kimo igula haingira miaka satu munana. Neta ina niye kula chi. Kakati kimbaje. Kakati omwalo na nyumiza ngamba antiseka. Mama wangiraba Allah wamuwa enia. Nata andiko kusoma. Naddayo ku ssomero. Matata muwasali mu senior 6 n'akomawo. Kati yalaba nga avumwa nnyo naddayo akole ki? Naddayo asome. Nasoma ng'ali Makerere omwaka gwo ogusemba government n'emuwa omulimu. Naye teyanoba ne kati akyali mu maka akola ki? Mugagga kitaffe takyakola atuula mu nju naye buli we buwungeera amugamba emmere eriwa. Omukyala yagenda n'akola n'ayanguwa akomewo asisinkane taata w'abaana amuwe emmere. Musajja yali kannamuleseeyo kannyangu enziruke mmufumbire. Yaleeteza akameeza. Si musajja. Omusajja olutukeera bw'ati n'asoma n'ajula n'abeera ku ssimu ze. Teri muwala ky'agamba kisinga mmuluma nga bantu kujja mu maka gaabwe nga basaba ku magezi nga baawukanye mu bufumbo taata n'agabawa. Bo tabatuuzangako yadde okubabuulirira yadde okubaka ekigambo kyonna ky'abagamba nga famire.
naye amaka gali bwe gajja ne gatuula n'atuula n'akolola n'abawa abaawukanye mu bufumbo ne baddayo nga bali batya. Naye ate yagamba nti ye ne maama wange naffe ffenna buli omu ali apati ate tali willing kutugatta, kuba taata waffe ye musajja abatuulamu nga mutudde munyumya n'ayogera ekigambo eky'obuweemu awo. Nangamba nti ekituufu ensonga okweyongerayo n'obubi, taata waffe yasoma eddiini, kitegeeza yamala thanawi, baamutikira obwa sheikh. Mwe abasinga mwali mubaddeko oba mu byalo bawa, jajja ayinza okuba jajja, sijja kukyogera, jajja ayinza okuba ng'alina kyakutte n'akisula n'akuba obukubi okugamba awo, ndowooza ekyo mukitegeera, mukijjukira. Nagenda oba okyali awo olina kubyo nekigona n'akukuba bw'ati okugamba naawe kennyini n'ogamba mpulidde jajja. Bw'amala naga nti mpozi w'oli, naye nga yakikiriza eki? Kati ye taata bw'anywa bw'ati kyayi oba obugi ne bumwokya n'alyogera n'akuba bw'ati okugamba. Ne baganda bange ebyo baabiyiga babimula buli kitundu. Naye maama wange bw'agezaako okubatuuza y'abazaala nabo bamuwemula, bawemula ate era nnyina waabwe, kitegeeza n'abaana taata yabasiga empisa era bo batambula n'ani. Tomuwala ngamba nti seeka, taata waffe talina kyatuwa, tetulina kye tumufunamu, oyo maaso ga Allah lamulw atya. Banai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ombaka wa fi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yagamba la'ana Allahu rajulun, hadithi ntufu ya Muslim. Allah yakolimira kye bayita omusajja, Allah yakolimira kyebayita omusajja yenna, man yadi'a man ya'inuhu, oyo atafaayo atalabirira atawabudde ataliisa abo bateekeddwa kuliisa. Mu riwaya gyoyinza okusinkana ndowooza hadisi ndowooza eri mu Tirimidhi ne mu Sunani ya Abi Daud, nabi saaa sallama hadithi tufi yagamba nti kafa allahu bimuri'i, kafa Allahu muri'i, hadisi weri wembasirabidde subhanallah musunjo mukatini sagala jiba wambukyamu tuli ku mulembe nga neboyogera ensobi wejjusa tomukimanyi. Kafa Allahu jizakallah khayr, musunani nga bwe nayogedde eri musunani Abi Daud Mutirimidhi, yagamba mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam kafa bil mar'i ithman an yadi'a man yaqut, mulimu abasajja ababonaabona nkaddamu, mulimu abasajja, hadisi eno y'abasajja, mulimu abasajja ababonaabona Allah baateekako ekikolimo, man yadi'a au man yadi'a man yaqut, ng'ali azaamaanya abantu abateeka okulya mu ngalo ze oba mu bibatu bye. Boteeka okukulirira, yagamba nti omusajja n'awangaala mu nsi nga buli kyakwatako kifa, n'atuwogganiranga bwe bamuloga. Yagamba nti Allah wa kitiibwa ateeka ekikolimo
kumuntu. Kitegeza Allah muze miksa baraka mu bibatu by'omuddu aliaza amanya abateeka okulya mu bibatu bye. Uba mfuna abateeka okulya w'okozeseza amaanyi muntu uyo zo. Omchala nabu nabu nakululu. Nabi sallallahu alayhi wasallam mumumu ibn Majah mahasahi ibn Majah hadithi tuf. Nabi sallallahu alayhi wasallam yasabanga nyo edwa. Nagati Allahumma inni ahraju. Aha. Mina dhaifaini. Allah wachitibu ankusaba. Ontaso kubanga neba gala. Ezambi. Eryo kubiri ya waba nafuaba biri. Najiretant aliyatim. Bamulekwa walmaru atu no mchala. No. Nabi echo. Buli woli azamanyo mchala. Mumbera yobu tamulisa. Kubanga omchala musajja yateke doku lisa omuchi. Chiechi soka. Mubinene evi soka elio msajja nga wasiza nabiyo gira komu kaga. Nabagambe evi bili evi soka. Echi soko kumusuza kukuo. Nebu haba mugaga. Mujeye ni mukalinaye. Bwimba mukiriza. Ngane yachi manyo mteke munu mzemeka. Biri bwanavana kuyamba konga gwe. Nama ya bawa ngiti Yesu mula. Na kuwayo msento noko sama gezi. Olisi mbango zimbi na inga abeda muyo. Biri sibi biyo. Mwebati mshuga mami. Kanuka angaba diremu. Mwemuliti mshuga mami. Kimu tani za bula. Kimu sama. Timu. Nawe cholinze. Na batova mchifona. Kuhimbiri doku wasa tochuka. Timu sugar mami. Ombaka sallallahu sallam. Yagamba anti nsaba Allah. Antase chikolimo. Antase msango. Ogwe kwa neme kweba gala dhambi dene. Eryo kule mereru okuli saba. Antuaba nafu haba meka. Luachi haba itaba nafu. Jevufane jebu genda nebu haba muga gomchala. Sigala munafu. Kubanga bwabata ina msajja ne baba mugagga byakola tebivayo. Fetu laba kimu aja tuwe mnaita ina msajja. Neo gendo kulabanga ne baba azimba ina byakola yetaga ko directions. Bwichiri yetaga ko directions. Kane baba mugagga ngokiriza muwasiza erumu zizine biri. Emu muomutadde mwana afunira amagezi. Nagat ba wanga geza koku tete nkanya nebizito ye. Kankwa te milioni abiriana. Wanaba mama geza gule taka. Ateka unyumba jitunaba mama meka. Muzali laba nangaturi yao. Biriba nange jevuva nejevu gende. Mario mchala teba yo. Nebu haba mugagatia. Tojirina komu temwa. Mario mchala. Si yo. Nebu haba mchi. Emari ya sugar mami siyo. Chua sachi kazi chisiramu alhamdulillah. Chisaze. Atechi. Chita. Simanyo ngira chigata gata. Nyumba zinari ya zineno zize manyan. Mumanyago. Ya labi. Allah taso wase chivotenobu jega. Omusiramu ya alisab omchala. Ya msuza. Chovola baku Nabi Muhammad afdhalu salam. Khadija yali mugagga. Bweya muo ya mule tawabera. Ya muteka makaga Khadija. Khadija katukisinzira kugwe. Khadija ya vayo mugorofa ne mukalina ne musubu ziwe. Najamulu mzebili Nabi Muyali. Naga wanuwe wange wawete. Biri na biti ya nonya. Na binakwa tema, Khadija nakwa temali. Na ima nyati bawa angampa siza munafu mviechi. Mviemfuna nakwa temali ya maduka nebio msubuzi na mugama. Titandi kukutete nkanya. Ula benga wezimba. Bezimba haba. Bezimba. Allahu akbar. Teyamuza kupaka kufa kwe. Teyamugulirira
wabula yamanya. So omujjayo n'omuteeka mulumuzi emmeka, ekyokubiri gwateeka okuliisa omukyala. Allah tusaasira abasajja ttiimufu abatakkiriza bakazi tuliisa. Omukazi oyo lwali kulangira lw'oli yagala ogisesema yonna. Lw'oli yagala otekeyo olugalo ekuleki? Siramu gwe empale ez'osiba lowooza oyina nkulisiza emyaka emeka? Kulisiza emyaka emeka n'emigunyu gy'abaana bewandeeta byonna kusanga nabo? Sajja obutasiima, sajja bwe Masaka. Bannaki. Ati batira kwogera Masaka. Simanyi oba kiki Masaka eyo. Batira koona eyo. Wallahi lwali kuliisa n'otebenkira lwali gikulangira lw'oli yagala oteekayo ekole ki? Omukazi ebintu ebi gw'omuwa waasula, bwe kiggwa gw'omuwa waakola ki? Wajja ekyokulya. Ne bw'aba akusinga, Sheikh wange Nuhu Muzata Batte yagambanga era twabeerenga naye ng'agamba, kikazi kyange ekyola kinsinga obugagga, ng'olategeeza ku lusumu. Kazi kya kulusuumu yasinga obugagga. Naga ne wallahi billahi tallahi batabani bange kino nkibagamba era nga nkibakkaatiriza, nvaayo nga ndeseewo ezaakameza ne bwe giba etaano, nkakasa nti nzaalisiza ku lusuumu. Nga gina etaano gyamuwa gimanyidde ddala, tegirina kye gimwongerako, wabula omukazi ne we guba mutwalo ng'ogulekawo ku mmeeza oba omuliisizza. Kati Allah abasinga tubonaabona abasajja nga ki ekitubonyaabonyesa? Ebibatu byaffe bino abateekeddwa okubiraamu tubalyazaamaanya. N'okola kiri ne kifa, revenue gwe gweyongeza omusaala, swawulira mba omusaala ogwe gweyongeza omusolo, ebintu bisigale wanowa ennakawa, kwe abantu bavuwalidde ennakawa. Abantu baavuwalidde kye bayita ennakawa, kubanga ssente zibasaba omusolo zidabulinga emirundi ebiri mu byagize ki? Mu byasuubudde. N'ogula akamotoka e Dubai n'okagula emmiliyoni 12 ez'e Uganda, gwe gumu ebbiri ogwa diramu, n'ogula etano bakusaba miliyoni 37, ogwo muki? Nga kigenda kufa osingise nikesi bw'onooba ogitunda ojja gitunda emiliyoni 7. In actual sense ng'emmotoka ya miliyoni aga. Kategerekese. Kati abantu bavuwalidde awo emaali yaabwe n'esigalawo emyezi n'emyaka ng'eri awo tevaawo teseguka, ng'oli olugira bakala bayo byasiraana mu byongere eri, byasiraana mu byongere eri, mpaka webabiteekako caution. Eneeremeredde okusasula omusolo tugikole tutya? Bwegiteeka yaate okugitunda egitunda layisi, lwaki tebagambye nnyini yo n'agyeguliza? Bwegiteekayo egitunda egitunda musolo gwa gavumenti gwekola ki? Muluke eno tugitunda miliyoni 32, tugitunda miliyoni 15, tugitunda tugi ogenda okusunulira bw'oti ate omanya nti bagitunda, olabiraawo nga baga nti eno ewedde. Kati abantu awo awasaawo kazimba kawanvu. La ilaha illallah muhammadu rasulullah, abantu bavuwaliddeawo saba Allah taasa okulemererwa bizinesi zetuba tutandiseewo. Kati abantu abamu ebyo Allah naye asobola zireetanga challenging, abateeka okulya kweyo emaali nabyo bikolimu eri abantu abo bakolima, nti kale nga bw'ogituma ne Allah naawe akumma okweyagala. Namuwe muli ng'ekituufu okuva ku makya paka saawa zino tuyingira kumpi 2+, kiriza gaana anaomukyalo omutwalo tunnagumuwa ngate mutudde muli mu ddalasa musoma, ate nga nenniye muwezi okulya tozikola ki? Tugirina. Wabula ng'olina enniye eri egi, nja kuddayo bateme 2 supu oba anaali akole ki? Bw'aba taali esinza muzaala ekiboga siwala. Ng'ekyo kiggyeeko mulimu abatabaweera ddala, n'addayo n'atuula mu ntebe n'amubuuza oyinako olina kwe wafumbye. Ali afumbe ki?
kyova olaba okubulwa abasajja of responsibilities zaffe zireetedde abaana baffe ab'obuwala baganda baffe bannyinaffe okugenda mu mirimu egitaalibadde mirungi. Yes, abamu bayingira mu bwamalaaya nga si yehimma yaabwe, gwolabira ddala nga tagendangako mu bufumbo, ng'akyasula na wamaama we na kitaawe, nga naye yeetunda. Ye n'akugamba nti nze sente ze nkola wano ndi mukulabirira maama wange, wano wenzija renti ku mubiri gwange owa maama, ku mubiri gwange maama wange kwalya, ku mubiri gwange muto wange kwasomera, nga muwala muto bw'ati nga yasala watunda omubiri kitaawo gyali aliruddawa alina omukazi omulala ekayunga, balina edduuka lya kasooli, alina mukyala mulala wa ebutambala, alina mukyala omulala yatuleka. Maama wange yali afa nga sina kyakkola, nenyimirira ku lubaga, nenyimirira ku paliyamenti, nenyimirira. Famire kwetambulidde, ne katooka akali mu pifomu kasomedde, kaweza baba bantumye eriimu, namuga lindako olweggulu, nga ne gyagenda okujja appointment y'olweggulu tagikola ki? Alabiraawo n'ojja ssula ng'otagala n'omusinkana omunnyonnyola, sinakindi ayinza n'okuwa ku salaamu, salaamu aleikum. Waaleikum salaamu. Teesa tulabe esatu kitundu short. Nero ngo nakubulira sente za babitya tobimanyi kimahaki bwe bityo ekitufu mubimanyi ntegerekese kati agenda bikunyonyola ebyo byonna nga gine esatu gyakubalidde zirina puroguraamu gye zidda. Zirina programu jezikola ki? Mubirabanga ebyessanyu naye ate ekituufu. People are living in a situation which you cannot even imagine. Ekyo nsiba nkibagamba. Ng'omubiri guno eno famire kweyimiridde nga mwana wa buwala. Nga mwana. Wano nakabagambako nti omuwala yagambako dereva nali ngenda kusomesa ku voice. Namugamba bambi yangu wakodda kweggwako ntukeeka mangu. Malaya munne kyava amugamba. Jamira, wetu ndato siba. Chavamu gante biyo kisiba birala, nejino neno business inchi. Ekitufu teyali ya gade kula iza mchisibo. Ebizi muzito wako bie binji. Kamba weka kiso wakaneno tugene kunabi wafe. Wali wo omano omwala. Yanyumiza hake mabiga kubifo. Gundi enesigiba wa. Nenjagala nsoke mfune manyi Allah sasira fiba tunyumiza bingi kati nenjagala kubujjanjabi bwenali ntandiso mukolako ndabo oba wanabawo we out kakati omwana oyo Allah msasire anyumize emboozi eno anga matiseka ali mu Kampala omu nga nzala birira maama wange ne kitange ne baganda bangi. Tata we yali yakuba stroke nga yalwala nga bakyasoma kitegeeza nga sinti tayagala bala tamulabirira lwakuba nti yagaana uwabulanga mulwadde sukali yamukuba stroke okuva obuto tata wali we bamulabidde abo nabo we bali era nga maama waabwe abagamba ekigambo eki tata wammwe lwakulwala ne nali sijula lw'omusajja oyo. Kati angama tiseka natani kwa buwa malaya. Eno kiso jemba wankadi. Kati omuwala damu okunkubira. Omuru ndi guno. Ampereza message. Ngali Saudi Arabia. Tujumisa ku audio. Ngayagala kola hijja. Ntegerekese. Ngayita nangi. Kati nabadesi mutegede. Nadamu nanyumisa na. Kati neshe yali inga. Ebyahijja ni walo nugu waita Sheikh Hamisi wa Misbah wa Mulwa Mmanyi Hamisi Mawiji Mugandu na yagala wali Makka yagala kola hijja na yagala mkuweleze kubanza sigenda muhijja kate yembozi na yebi ebyange na yeu no mwala sabi gambiani katolo mbi nyumia omano mwalo ya ngamba antiseka
natani kukolo obwa malaya nengo obwa maloyo obwange sibwa kuyimirira bya kutandika kunkwana they and then nga making a sure into ovao nange ndusabona baba na bawala bwe bali mu butiro balaba ruwo mukwanye rwa nebwo munyaga ko munyeza agamba isoke netsoka musayi tami mwe byo wembyo gira ko bitegera obitegede ruwo mujja mwe namba ruwo mujja kechi enamba yenyini nga munyumya oba abatiro kufula mbife birungi kati bano batiro ku cafe bravo we nakulabye kema bega kao batula mbife byo kati nga akana na nakajjake namba na asasura ne biru kati ku biru eyo ne bajja we mbozi ulaba wa mubuza odawa unakulumu nali vambarara ntuka kutoto vamu nali naba abana bangi babiri vamba kulile yoga tv chi au tude Kampala kati engeri basi je bazigobao wabira aba basaba zebachi banji kakati wena parkinga umusajja na ganti nese kugenda weka wali taddemu abantu bano buli omuna kuwaye mekemeka itani itano kubanga zino bazirinyire itano kuvenu ngende okubibala abala mukonga nesa weregeyeregeye munezikiriza kakati yatula bwati mu maso yali muwala nga simulungi mubala gavu nalira bwana bwangao kakati buli omobo yino mubuza nti gwokoma wa Allah sasina nisi nasimbra nangati joda namubuza ekisoka tebagala bayita mama ne bayiza wetu watu wa respect kwa namubuza mbuza abasanya nti godda watu aze wondeke Kampala unamba ntuse nti ategwe mama nze wondeka wanomba ntuse njensha ategwe mama ali mu maso nga nagati musilamu bano bana bonti ekisoka sina tukakuzala nti mpunchitegedde chotompita mama amumagi choke magi abantu banne bakola batya baulira chavanga mbati chavambuza gwokoma wanga gwe kubanga zerutwe yange jenvuga mvuga nzira jensula nangati sifuddeyo woda sina na program chobo ino kwanza kati Kampala ogenda kola yochi gwata ina joda nangati bengendo kola si ensonga gwe chobo manya joda kati njafuna program kumachia weroze ngomusajja kala kimajaga singanze yali awo enga tamim okolotia Allah tumwebaza chenavana mugani mama bo batomina jodda vaya abaina jibadda bakole batya batule nanga timpamwe dachi kenji weroze yakube simwezi emeka biri nanga ndeke nsanji esimwezi namuga nti ndeke nsanji nunga bampe sente nti zizu elewe tu watu kensanji ne mujambo ya mpike nga wera yari musajja abo bebana kakati ona ngama tiseka obulamu bwange bwali bwebo tu laba bwengwa ku musajja nga alabika bulungi nyo nanteeka ku mu bitegera bino bikunama ebyo bibaika bayiki baika byonna ebyo nakituulako namutwala ewuwe aga naye bwe natuuka ew'omusajja namusaba okusula naye emiliyoni egi nanga nti omusajja nakkiriza namuga ngenda gikuwa namutuuseeka ng'ennyumba weeri nnungi ziri ennyumba bbiri waliwo eri wali emezeeko ne ku muddo temuli yadde omuntu nene ye eraga nti amala emyezi esatu kweji nga tagikoze eki era olwatuuka bwe nteeka namanyirawo nti wano walwawo okubeerawo abantu mu birowoozo byange n'endowooza okwagala ofumbira omusajja ono mbeere wano okuumewo naga nenda bakiri nga kiri mu kino nesooka ate nzira mu housework nentereza kiri omusajja nemuleka mu ntebe nemugamba kangende nnaabe
Tii nagina nanaba. Tumwala ngati bwenagendo okunaba. Narwayo. Kati mubuza lwachi walwayo. Nanga tukube mirimu ejafo bato ise kuomu. Ngoino kwetereza. Kati negati bwe narwayo namale sawa yange nga namba ndi mukinabiro. Ngendo okuddanga omusajja gwentegeddwa okubeera naye ngavudde mu ki? Mu ntebe. Ngali mu kisenge ku buliri naye nga yeebasenga mayiti yennyini. Ne munyeenyako yenna nga nnyogoga ebigere. Ne nkwata ku lubuto nga luzimbye. Ne mutunuulira bwe nti ng'omusajja yeebase completely. Abaana bw'obatiira kubanga obaamu amagezi awo ovaawo buki kati oba okyanoonyaawo ki naye agamba nti olw'okuba nalina obwetaavu bw'emiliyoni namwebaka bbali wano nindazuukuke abo bebayita abakyala kati agamba nti ziwere esaawa omwenda mpawamuka nga ndaba obudde bukya ate ono talina kye yakoze kitegeeza nyinza okgendera awo ŋŋenda okuwamuka omumutunuulira ng'omusajja yazuukisa edda ntunuulidde butunuuliza ati atanyiga kategerekese kati aŋŋamba nti ebbanga lyenkoledde obwamalaaya ebbanga lyonna simiitinga ngako musajja kika ekyo agamba nti ne mutandika n'abeera nnomo nga abasajja abalala naye we twatandika bwe yeegatta nange nnawulira ng'ali mu kunywamu omusaayi gundi eyo lutu gye twakola eyo nanga ti saamanya gye byaggwera nze nazirika tannanvaako obitegedde ebyo n'enzuukuka saawa ezi nga ku buliri kuliko omusaayi omuyitirivu ng'ali mu kunsiiga ddagala mu maaso ne mu bigere ne mu bibatu okategeddako n'akwata emmiliyoni n'agimuwa bwe yamala n'amugamba nti amusore naye neeyanziza gwe weka abadde abulayo okutereeza obulamu bwange genda Allahu akbar. Omuwala nnyumiza ganti natandika okuvaamu omusaayi. Blood. Nga buli musajja agenda okwegatta nange omusaayi gwe gufuluma. Omusajja oli eneebakako nziramu okumusinkana nga mugagga. Kitegeeza yamponga. Nanga ti ne ntunuulira omusajja ne musinkana nga ntunuulidde ati n'akwata emmiliyoni ssatu n'azimpala nga va ku kkubo genda eka buli ky'oyagala kuba nze gwe wali obulayo obulamu bwange okukola ki okutereera nga ekyo kijjeeko ng'ayina tayimu waawunyanga engege efudde kiso eno ngibanyumiza Allah asaasire nali nagaana oginyumya ŋŋanze nenjinyumizaako sheikh bamuyita Swaleh walondooza ne hajati omu ku bagavumenti gwe naginyumizaako hajati akolera mu gavumenti ali mu state house kati ambuza wamusinkana omukyalo oyo omuwala oyo ankubira nnyo essimu nga ŋŋamba nti sheikh nsaba nkusinkane by then bwe yaŋŋambira kati ewakaliga waliwo akafo bakayita ivs wentera okuwoleza emmotoka bayitawo ivs ono bano batera bamanyiwo kati opposite awo kafo ke bayita ivs hotel sa hotel neyina garden kati zaali saawa nnya za kumakya omuwala nga nkubira nga muganja kusinkana ku dhuhuli kuba nayina eniya esinkana sheikh sultaani awo nga musinkana omuwala olwamutuukako yavaamu ekivundu nanga kyekiŋŋaanya okujja w'oli nkuwe transport akuleeta wa mitwalo aga imagine okuva mu kibuga paka wakaliga abiri nali sobola muga butajja nina nga ti sseeka nsaba ogumiikirize kyonna ekiriwo nkunnyonnyole gw'oyinza obutaguma abiri gakoze gatya
natula nempulizo mwala nechivunu nempulia nga chechia unya. Nagati sinkoze cheva itashirikie na. Tewali chivau. Kati nsigaza eyamuwe namba yange mwala wangalida mukata. Wangalia kata. Eyamuwe namba yange. Namga yugira kono uyo. Kati Allah sasira ngambo mwano uyo obu wala. Mugamba nti ajati ngeri jesiko manyu. Tugenda kutandika obujjanjabi. Katugezeko ngaba ki. Na yesi kuwa galati nti onawona nage ngeza kubi yange. Allah sasire. Javanga nti bake swala jonjigiriza jemba sala. Kuba kati nateredde buli kiriki ye namutadde. Buli sente jona sabenzi janjaba njajikuwa. Chitufu na msefa sente zali nyinjimu. Mukisoka nasa sulako hafu ni tujanga tudi. Kati Allah agera sidamu, sadamu kuuliza mchala kufo ya mala yedosi. Fakti ya mtu alake milioni zisatu me mtu alo nsamfu. Kati mba andi wano enamba andabe namba ya Saudi SMBO 85. Message oluku nkumulirutia. Pulirize mkwemu, mkwemu. Kastan na mumanya nangati mkweba za sheikh. Na terera. Ila kati njagala kula hijja. Naye mu message ya SMBO ya ngamba ebibyo nanna bikola olwensongeki stwaina tulabirira stwaina kino ekivundu kyagenda kyenera biddo mubuza oba neguli omusaite gukyakola ki baganda bange abantu betuwangala nabo bebalaba abasooka n'abantu betu meeting achovola abansibamba gamba banyina z'abalungi ayinza okuba omusajja godeti nga goyagala okukamala nga yegwe last option ye okuva mu bwavu. Choose wisely. Kanteke na muluzungu okategeka dako. Choose wisely. Choose wisely. Tuvala banze nja kufumbirwa baseka tulaze wowe wallahi ba sheikh balogo abibagamba ndi mu field ya majini njikola ki ne baseka mbakola ki bakubi babitabo completely nga jakologera mu kitabo sime hato genda kukujanja babujanja biwa sheikh na kugama nti okujja mu amajinni agakosante kwa kweba kakonga geyo ngajjayo sexual olokuwa oli mu bulumi nokki mchala ya ngamba kona nganti mambutufu seka che yakola nkaka solita labika na seka yaneba kirako muzikiti wallahi yangati sheikh yaneba kirako ya sumiri ya na sumiri ya na sumiri ya na sumiri ya nengwa nengira atinga okisinzira kuchenda bene chempulide wanoto to vawo seka tukole tutya jamwengo ishi tisha koge hogenda kola chi nteka gasi mayonti mbuzo mchala walio tegerera dalanga achikola. Na ganti nari integera 100%. Na hata kumaona nga nemulira sheikh nga jia. Nga mulira. Ila na marira mnefuno urubutu. Biamala na ngamba nti. Olo siru wangi. Ntiru wani. Lwa majini. Lwa? Lwa? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abinyumiza mchala msiramu. Baganda bange bino mbira bange bino. Febetu sanga nga tujanja babantu. Bitu kabia na amaziga. Orusi no sirikiri la boti. Chaba Allah tusasire. Allah tusasire. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Baganda bange mwenaba mpuliriza. Ebe bitoge debiri mubantu. Atata naita ita. Ya tenda mseveni okufuga.
ne yugenda ke Zimbabwe umusajja yali abakala kati de kataba tideko e kakati ezo kiso zetunyumya izo bulamu ebwabulijjo bantu babitugamba bantu ate omuntu akunyumiza nga ali buwalabu wokiririza amajinni gali aba mu bawalabu abawalabu balogo la ilaha in fact simanyi jinni ngojeke jinni lye Tanzania ne Congo simanyi jinni kambu engali abaki ate in fact n'abamu abasinga abasomesi basomi bebita bakakasa nti mu bwalabu wave mandwa ziri enkambwe kuba balogo ebikoze eki ebisuse tumwala shagala kudda mukiso ezo era ebimu kubitwale Dubai enakuzo mwezi rumu insha Allah kujanjaba January nakuzo mwezi rumu John mwezi ogujja lumu ne biri munana ne mwenda tuli Dubai bantu abana babobuwala n'abobulenzi shaya twinze basu ezibasombwa tali mu bintu bisinga tunakuwaza nti ataba bajanja baba shiriko no uliyanti yasituse wano eyagenza okutereza kubibasumbwa muki nenga era omusiramu omunza mbuza kwetwali Dubai nanga tali yo baseeka basobola kujja kutuyamba ku wano mu Dubai mu UAE kubanga abajja wano boba basawu baganda completely atene bamu senti nagenda na kunkumulizja nga abana b'obusiramu bano bakadama bano bakola bagweredde nga nokumulaba obulabi you have to pay dira mwebi bibiri dira mwebi bibiri shaballa tusasire tugenda yenze Sheikh Salim Bosa ne Sheikh Musa Ismail Mutiaba Dubai inakuzo mwezi lomo bi idhinillah somesa abantu abantu enzikiriza nina abantu abamu olusi bikabya nabadde ne muganda wange gulo si watuzaliganwa zebuli msira muganda wange na yetu batuli mu motuka chavanga bati seka Bukhari tuwanji kitufu tugenda kujjanja bati ni mpulira techimala ndagirira ako kwaga kwato obukwasi agatugire walinga ndaba oba secha aganyweze Allahu akbar le mugamba nti muganda wange siri nayo gwe mmanyi okujjako oli kukubo li kutwala mu shirike kyava ngamba nti ali abajjanja bisama jinni mukujjanja bamaki amajinni ne muga ekyo kye bayita shirike kubanga thika y'omuddona abamaze giteeka mu majinni obwesige tabutaddemu Allah butaddemu kino kyajja kati omuntu akola atya bweyangambe kati omuntu akola atya Allahu akbar ne mugati Allah wali nangamba alwawo bimala abikola byenga kubikola abikola ki nagero bikola ngopo ye okoye uli atuchaga tuchayagala buyambi bwe obulumi omuntu obo bwayitamu butuuka okumwogeza kye bayita nonsense saba Allah limetutuusa mu stage eyo abaana bali ebuwarabu bali mu stage efaanana bwetu ky'ova olaba buli we bawulira nti onaze kujjanja bashayatu ngaza ddala nva kubana abafirifiri n'okubuuza ebibuuzo byabwe basobola okwanguwa nga lwaki bayina ebibasumbuwa nga n'abamu tebaagala kutanzikiriza nalina omuwala ku kaaba ng'ava Dubai bali abawala babiri naye omuwala ngamba nti nze yawangali Abu Dhabi ye capital city ya UAE kuba ekolibwa status musanvu munana in fact naye ngamba nti seeka ekindese ku kaaba si Allah kumpa riziki si kumpa musajja kumpa nyama jinni gali mu nyumba ya Muarabu oba jinnagajja
buli kiro gankozesa naye ngaoyinza okulowooza omanyi gye bayita ennyondo nga gye basindika munda. Teri kisinga muzi kyowakaŋŋamba nti ate olukera bwati ku makya omusajja n'amutunuulira nnyo nnyini maka. Omwezi ogwo aga nti guyinza okuggwako ng'omusajja oyo musanyufu ebitakola ki eri omwana oyo w'obuwala. La ilaha illallah. Nangamba nti bwe nakakasa nti yagaleeta yakajja mu kisenge kyange emirundi egyo ankaka akaboozi ne nnemererwa n'agenda. Naye buli lwe kibaawo akeera musanyufu ebitakola ki ebitagambika. Kati bali mu biyumba bwe batu we bali mukazi wo gwe wasindika okukukolerera bwatu bwali. Anti mwabasindika we babakolerere mwe byakola ki kati alimu ebyo bawangala mu bulumi mu bulamu obw'obulumi. Tusaba Allah basaasire naffe atusaasire atutaase shiriki n'ebifaananyiriza shiriki. Allahumma amin. Namukwano gwange bamita jala trophy kasale bekafu mitakavayo nabyenda ndoza mu manyi we Dubai yangamba nti sheka abaana b'obusiraamu bali wano amajinni gabatta akyogera oyo ate nno oyo naye sheka jasi lwakuba nti mulaba bino naye siye halufu weeri ate nywevu nanga nti bafa beetaagayoko ku directions. Ate abajja wane Dubai baseeka ate bannyini banna Uganda ab'e Dubai be babalwana. N'obuuza omuntu kiki ky'oyagala. Allah tukisaba otuwe obulungi mu kukulangirira n'okutaasa abantu okugenda mu bushiriku. Nga mmaliriza leero saagadde kuwanvuwa nnyo tulina omusawo. Musawo oyo imuka abantu bano bayisalaamu mulanga omuvubuka omuto naye musawo. By the way nze namukkiriza nti musawo. Alaykum assalam wa rahmatullah. Ila sika kimbadde njagenda naye Dubai. Wallahi. Ne mama we namusaba ne mugati mumpe ngende naye. Ne kitaawe. Niyo lokuba ebyenfuna byanzito wako ng'omuki. Ne mugati soko sigali ku lukalu. Bannayi baganda bafijine mibiri ekiteeka okujjanjaba emibiri mu ndwadde ziri physical. Emibiri gyaffe gyava mu ttaka. Buli kijjanjaba ekyava mu ttaka kiteekwa kuvaawa. Baganda bafaabo oba muganda wange Yusufu ekyuma ekyo kyolaba kyakutta ekyo nze nabadde nsaba Allah akkirize nkitwale Dubai nibanga tebajja kiisaawo. Wallahi kikebera buli kalwadde natambulako ne ajati ngende mu ddwaliro bamukebere sisitimu y'omubiri ne basaba emitwalaga ne ngenda ne muganda wange ne bazijjako kkumi. Kati nga nno bye bakebera bakebera biri kungulu tebakebera mutima tebakebera liva ntegerekese. Muganda wange oyo oba nga we mulaba musiraamu oyo mufukanga ebyo byuma biri oledde byakakasibwa dda mu gavumenti nze yamusabye namuga nnyamba Yusufu ojje ekibuli onkeberere abasiraamu abo kabadde kabi akalowoozo. Kati gwe bakeberera ssente mmeka wa mataata wano ne mugamba gy'abankeberere ye nga ye abakebere ebibaluma kyava ŋŋamba nti seeka ng'eno tukeberera ssente nnyingi era luli nali mmulinze teyajja ne mugamba nsaba obake seeka osaba nsaba obakebere ne bwe banaakuwa ebiri omubiri gwabwe omubulire kimuluma at least emeka kwekumbuza omubiri gwonna atuwulira ddiiri eyo ne muganza akoze eki bali abeerimba mmanyi kompliti ntimba mmanyi n'okubajja mu etaano wano nsoma aya nnya wamataata wange nnimbye wano. Kuba wano nzenze kanyiza okubajja mu etaano ne kakasa ndi gikoze eki kuba muli mbali kimwalwa kimuswaga kimmaje oyo ye subuhi kwasiri teri kujjadde kikumi mu nsawo ye kukisaddaaka eno tegerekese naŋŋamba nti sheekhi ŋŋenda kujja era ngenza okumwikanga ng'atuddaawo
twali endege yakebera abasiraamu babaali banaaba basatu. Naye omukubo yangati seeka omuddu mutukomezeewo. Nalinga ebyokusaaga yambuulira endwadde ezinnuma yatwalako ku ddagala erimundooza lye yamuwa kati eddala n'aligula mu maki. Nangamba paka kati alhamdulillah. Kati matukomezeewo tudde mutwekebeze. Mwekebeze baganda bange. Sijja kunnyonnyola bingi. Gwegendawo wandiika linnya lyo awo wagenda okutuula mitwalo gyeki bw'abakkiriza naye nsaba kyoba obakolerako. Akuteekeko kyuma tomubuulira yadde kikuluma ekiramu agenda kikugamba n'ekifo agenda kukola ki. Mweyo kompyuta era nnwana nnyo Allah bw'akkiriza. Kompyuta yo bajja kuginzikiriza naye kiri ekyuma kiyinza okuntwalira obudde okukiyisa okukitwala. Ate nga nabo banneesiganga nze kubanga ebyo tebabigaba. Kati banneesiganga ani bamanya alhamdulillah iri munjinako himma. Irabe Dubai Allah bw'akkiriza tusobola naye bwekibanga si ekyo oyo mwana Allah yamuwa knowledge ey'omubiri gw'omuntu. Ey'omubiri yagambako omusiraamu abasinga twekubira bakyuta tulwana tweza kife ngaffe kuba nange gyempangalira ndi mu ebyo nye olaba obako gwolifaalinga twali endejje n'agamba omusiraamu muganda waega nti seeka tugenza okukebera waneeno nga olabika okalubizibwa okufuka erayika urethra eriko obuki. Kati naga ati ng'ekigambo urethra sikikola ki sikiwulirangako nenda bango nangatta ne kasita yagamba nti okaluubizibwa nnyo okufuka olumwa nava amugamba nti kati n'amuwa ku buddagala oba buddagala kyawo n'agamba nti omusiraamu oli omwana anti bamuyita mwana omwana oli yali muki yali mutuufu kyasi eno tugikozese biidhinihi jalla almawla. Allahu akbar Allah. Oh.